Police ekedde kwezibwa n'abasuubuzi ng'abakulembeddwa mu ssente wa Kampala Traders and Akeda's Association ng'otongole gurufu yabadde okutaya ebipande ng'abolekera Paalamenti okusingana Sipiika Lubega Dagga okulaga obutale mativu eri kampuni ya Dynamis gye bagamba nti yesoma okubanyaga ssente zaabwe basse kugumba ku ofiisi za kampuni ze basanze nga nzigale era tekibalobedde kweyongerayo na ndekateeka zaabwe ssente bikatongole nga yegatiddwako n'abasuubuzi abalala wasitidde agamba nti balodde nga byokubira enduulu eri bekikwatako nga buteerere bilezi ekumi zasooka ne zisibwa Central Bank oba Bank of Uganda so nga bazinoonyerezaako kitegeeza ki bananyini sente bazze Uluwa batamu doktora loko mungu ya kwa we ilanga wasalidu wako polizo kwa CPS nge kule miduwa mom Ivan Duhula ni Kampala mukadde Haliba kutuko kizimi cha jesko ni malagiro kusisa mungu gendo lwa we ba wainsike nize visongu vijijia polisi mombira ni wapuwa mtu ya gase Babunye bawo kubagumbulira katongole ne senyonjo Joseph okuliye metekateka eno ne bakwatibwa Eyo nga bigenda mu maaso ng'ekibiina ky'abakyala n'abalumbye Paalamenti nga baagala okusinga na Sipiika bamubuulira engeri gye babaddamu babadde bakatuuka ku wankaaki poliisi okuva ku CPS tebagayinza kuyingira munda ne balagira okutuula wansi Ano bali bali nipando kuliyo bako busaba okuyamba era bali bidwa ngabega ya police ebasonyiwe Sina kwe manja za sina che nina muzao yange kibanja sina che nina za simanyi Omwogezi wa police mukapa Miriam Patrick Onyanga nyode ensongolo ki bali zito bomu kubalagala mbasubuzi bano abantu bali mu mirimu jyabwe ate kuyagala kuvayo ojo obachankala Mitugana okujayo tiagas alabude bena Uganda okulinda abafere abekikanga kino nokuwala okwagala okufuna ebyamango is a come is a go bino byo okugeza ko kuteeka sente ne bakulimba nti teeka mu sente bweti ojja kufuna sente bweti ebiseera bisinga bibeera byobufere mwegendereze nnyo lugendo kuli spom nerona dikasasa bakusakide guli eino lwakade tv